Iro bannayuganda, amawulire agaliwo kituufu, Mubiru James afudde. Gavumenti ya Museveni esse Mubiru James. Bagezaako kyonna okulaba nti nno bakubira famire ya Mubiru James okuba nti nno bateekawo ekirwadde ekimusse. Kiraba bali mu kuforcinga maama wa Mubiru James ayogere nti ekisse Mubiru James kirala. Bamukubira akime omulambo, bakyagaanye, famire egaanye. Amawulire matuufu, Mubiru James bamusse. Mawulire si ga bulimba, Mubiru mu James bamusse. Nva contacting essaawa eno famire, amawulire ne bagwa confirminga. Bagezaako okukibateekamu babeere nti nno bateekawo kisitole kyonna nti Mubiru James kyafiiriddemu, naye nga amazima gali nti abasajja basse Honorable Mubiru James. Olujjuliro mutumanyi, tetuvangako, tetuvangayo na mawulire makyamu. Mubiru James is dead, that is the truth. Munnayuganda wenna mpuliriza, njagala olwaleero oteekinge kino kye ŋŋenda okukugamba. Munnayuganda wenna mpuliriza, tuze tulaba revolution zonna ezibaawo mu nsi ez'enjawulo. Ŋŋenda balaga example. E Bungereza baagenda ne batta omwana omuddugavu, Bungereza yakwata fire yonna, nekwata fire. Okuva olwo batandika okuvaluinga obulamu bw'omuddugavu. E Bungereza bayokya buli kizimbe, bizimbe ebisiga ebiriwo. Sigamba nti nno bannayuganda mwokya ebizimbe, naye olwaleero we batuggyako omuwagizi waffe omu oba sooja omu, baba batukubye wala, baba batuggyeko ekintu ekisinga obunene mu bulamu bwaffe. Mubiru James tabadde muntu mutono. Mubiru James abadde mulwanyi namige. Tumulabye ebiseera ebisinga ne we baamusiba, yalaga nti nno ate gye bamusibidde abasibe abazzaamu amaanyi. Owulira mu kusaba, mu kubabuulirira buli kimu. Bannayuganda, we tutavaayo kuba nti nno tubanja omusaayi gw'abaganda baffe, buli ddi bwe erivaawo tetugenda kusobola ddizzaawo. Ekyo nkibabuulira. Uganda nga Uganda tusobola oggizzaawo ne tutereeza ebyasoba, naye omusaayi oguyiika tekugenda guzzaawo. Owulira, we mutavaayo kuba nti nno muteekawo embeera ey'omusaayi oguyiika, bagenda kitwala nga advantage. Security force eri mu kugezaako kuba amasimu okubeera nti nno eteekawo embeera mu famire baboogeze ebintu ebikyamu. Bali mu kusumbuwa maama wa Mubiru James, bamuyita akime omulambo ayogere ebisitole ebyekisiru. Owulira, Paaliyamenti ye Uganda, we mutavaayo kuba nti nno muteekawo embeera bannayuganda ababatwala mu Paaliyamenti okuba nti mutandika okusavinga omusaayi gwammwe, sisuubira nti Paaliyamenti egenda kuteeseza ensi enkalu. Kituufu temusobola tutumalawo, naye ate bali mututwalako basooja baffe. Mubiru James bamusse nga talina musango. Mubiru James bamusse ng'ali mu kugamba kigambo kimu, ayagala change. Talina gwe yali akubye, talina gwe yali alwanye naye. Owulira, Mubiru James bamutwala ng'ali ku peaceful demonstration, nga takutte ejjinja, nga talina kyakoze. Owulira atakkiriza yenna, nze sisuubira nti nsobola okujja wano ne nnyonoona erinnya lyange oba erinnya ly'olugiriro ne mbagamba nti nno Mubiru James mufu. Nze nkibagambye, nfunye amawulire okuva wansi ddala, mbedda nkuba amasimu kuva jjo, nkubye amasimu olwaleero bankonfaminze Mubiru James bamuse. Abasajja batute Mubiru James, batuggyeko, batukubye wala nnyo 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 nnyo. Munnayuganda w'otavaayo olwaleero kuba nti nno olwanirira ekyo Mubiru James kyabadde alwanirira, ojja kuba olina enkwe, ojja kuba oli mubi nnyo. Munnayuganda w'otavaayo kuteekawo mbeera kwekyo Mubiru abadde talwanirira bugagga, Mubiru abadde alwanirira mazima, Mubiru abadde alwanirira munnayuganda ali obubi, Mubiru abadde alwanirira Uganda ekyuke. Mubiru tavangayo n'alwana na muntu yenna, buli kintu ky'abadde akola abadde muvubuka omuto alina energy naye ng'ali ku mazima. Ne woba omusibye, tulaba abantu bangi nnyo abamu be basibye ne bakyuka. Mubiru James yavaayo nga bamusibye ng'ali strong nnyo n'okusinga nga we yagenda. Bannayuganda buli we banaabajjako omuntu ali mu babuusa, mugenda kutuuka ekiseera nga temukyalina muntu ababuusa. Owulira Mubiru James abadde abagumya mu buli mbeera. Mubiru James obadde nga tuweddemu amaanyi ng'atuzzaamu amaanyi. Bannayuganda nga ye mwasobola okuweesiga Mubiru James ng'ali mu kkomera ne mumulonda ne mumuteeka w'abadde, nsuubira adeservinga ate era omubeererawo okuba nti omusaayi gwe tegugenda just like that. Era security tebalimba na bibuuzi byezi bya kisiru. Muganda waffe bamutuggyeko, muganda waffe bamusse, muganda waffe bamusse. Ffe tulina okwebeererawo essaawa eyo, tuteekewo embeera tutaase omusaayi ogugenda obwereere, omusaayi oguyiika obwereere. Bano abasajja bajja kutta, bano abasajja bategeera ekintu kyabwe kyayiika, tebakyalina kye basobola kutaasa. Okuba nti okutaasa bagezaako kubateekamu kutya, okutya okwo kugezaako kuba nti nno bakanyugayo ejjinja ne bakubayo omuntu omu ne bamutta, muggwemu amaanyi. Bannayuganda njagala babuulira nti buli we babajjako omuntu omu waati, mweyongere maanyi. Teri muntu agamba nti nno njagala kusecuringa future y'abantu n'otandika nga tonnalayira nakulayira ebyo by'ogamba nti nno yakulayira n'otandika kutta, tekiriyo. Kino njagala nkibabuuse, omuntu yenna ali sure nti nno agenda kukolerera ensi oba nti obukulembeze yabulya tasobola kutta kuba aba tayagala kwonoona. Kati gwalengerera ewala, tandika okulaba nti nno Museveni yavaako dda, oba oyagala oba toyagala yavaako dda. Message yange egenda ku buli kisi abadde part of okustoppinga enkyukakyuka. Si papa full figure, Bajjo, basajja mivule, omuntu yenna ali ku live yange eno bantagingire. Nafuna amawulire agagamba nti si papa oli part of okuwamba abantu baffe. Kino nze nkyogera nga nze nti we muba nti mwegatta ku bannayuganda okuba nti nno battibwa ng'ate muli baana bannayuganda abazaalibwa e Uganda, abatazze nti nno muli ba foreigner.